Atenderezi wa agromiswe o ishtafe tonda ni mama na mgeleka aba ngobuangwa mubuangire wabo ndi chitangara kusindikira chitangara ndi kwa gara kusindikira kwa gara ndi bomo kusindikira bomo ndi dembe kusindikira dembe mbago mbago cha wagura elizala enkambwe gwa kasi gwa kuzikira mbala msiza kova chika na mwena aba kuyiza mbitibi ya mwenja uro tuwebaza chitafe tonda ni mama na mgeleka wepo ni bajaja fe mbitibi ya mwenja uro na te kwa kadeka nuketulimu ako kushisupa kwenzi ya fe eyo munda wepone aweru Katonda tudemu ndamu zalamsa Katonda tudemu ndamu gwe nga Katonda tengere dori wa dembe okubuza mtima go okutakanya na bigambo byogenda okubera ngo uliza kusaba bisure muguru kawe yongeye no ramu wo obo bikozese okubera nga ozukusama zima akutudemu mutuna kubera nga tutandika ebaruwa okuva eri ensibuko yo butonzi oba omutonzi gwe bayita omwenda nsaba okole ekikowe echa university jetulimu oba ekibina jetulimu nga oyingiza ekitangala munyinda atengo fulumya zabu mukamwa yingize ekitangala fulumya zabu mukamwa yingize ekitangala cheri munyindo fulumya zabu mukamwa yingize ekitangala cheri munyindo fulumya zabu mukamwa kwata ku mutima gwo ulize nkuba yo mutima gwo omutima gwo ye yekaru y'omwoyo omutukuvu oyo omutukuvu mwatudde akukola era ayalagira nekiba naawe n'obeera n'omubiri omwagalwa toli mubiri naye oli mwoyo omwoyo guze gukyusa uniform ez'enjawulo gwe n'okuba emiranga nga bakulowooza nti omaze emirimu gyo naye nga mukama wange oba muganda wange nga yegwe aze atambulya mu bujjajjaabo obw'emizimu gyo emingi osobola okubeera nga ozura ekirabo kyo ekyamaanyi ag'omwoyo wo agatakoma mu ngeri eno oleete eggulu ku nsi jjukira mukwano owewawo ebbaluwa eyakadde kano eva ew'ensibuko ey'obutonzi era nga we mbannyonnyodde mu musomo oguwedde nti omutonzi gwe mwenda era omutonzi oba ensibuko y'obutonzi yakola Katonda okitegera so omutonzi musukuru mu Katonda naye era ye Katonda kubanga ye akola ba Katonda ate echezala techala insonga lwaki Katonda azala bachi ba Katonda wewao ebaruwa egenda bweti tubala msizako mwena abasoma era abawulize baruwa fe abagalwa tusaba mutebereze ekifo kino nga tekiriimu bantu bonna nga tekiriimu kantu konna nga tekiriimu bulongo bukontana nga tekiriimu kulamula ekifo ekyo nga kituddemu kwagala kwokka ekifo ekyo nga kituddemu mpulira ya ddembe lyokka era nga tewaliwo akola oba ayogera mbeera yonna etambulira mu bukyamu era nga tewaliwo muntu yenna oba kitonde kyonna kiramula mu kifo ekyo nga kitudde mu ngeri gye kirimu era ng'omubiri gwo w'obeera ng'oli mu kifo kino omubiri gwo nga gutuukiridde era nga gwewonya mu ngeri y'obwangu omwagalwa gw'olowooza ekifo ekyo kiyinza kubeera Ludawa abamu ku mmwe mulowooza era mugamba nti ekifo ekyo kitudde mu mwaliiro ogw'omusanvu era nga abamu bakiyita omutonzi wa buli kintu kyonna omutonzi w'ensi ey'okutaano oba Katonda naye mu byaddala ekifo ekyo mu byaddala ge magezi g'amasukkulumu agatudde mu nda yammwe mwenna buli we mwesolosa eri amagezi gano mumanya kiki kwagala kye kiri ne mutegeera nti muli kwagala era nga tewaliwo mbeera yonna eri wabwe w'okwagala kwammwe era nga kwagala abatuddemu tawuliriza kutawuliriza mbeera yonna esonga munno enakulamula abalala era tayina kutya kiba kitegeeza nti oba ofunye entegeera ey'obumu amayengo gano tegayina kye geetaaga konna
amayengo gamwe amatukuvu. Tegeetaaga ddiini, tegeetaaga kusonyiwa, tegeetaaga simanyi nti simanyi oyina okubeera nga onunulibwa okuva mu kibi. Tegeetaaga kintu kyonna. Tegayina bukwakkuliza era tegasosola. Gali mbuli wantu wonna era tegali wantu buli wantu wonna. Gali mbuli kintu kyonna. Gali mu bbanga ne mutali mu bbanga. Geegakola obutonzi bwonna. Tosobola galaba era tosobola gawuliriza okuggyako nga omanyi wa woyina okubeera ng'oganoonyeza. Siguro. Naye kiwulikika ng'eggulu. Omwagalwa, ekifo kino kiviira ddala mu birowoozo byo. Ebirowoozo byo gye biba bitadde essira. Kye kikuyamba okusobola okubeera nga otuukiriza ekirooto kyo. Mu ngeri eno n'osobola okubeera nga owona mu ngeri ey'obwannambiro. Era ebibuuzo byo ne bifuna okuddibwamu okw'amazima n'obwerufu. Ndi Katonda. Mu ngeri eno. Ka nkubuuza ekibuuzo. Gw'olowooza olina kubeera ng'onsanga wa? Omwagalwa. Tonnoonyeza wala nnyo okusuka kkubo w'omutima gwo. Kubanga yenze amayengo amatukuvu agakukola. Gwe nange tuli bumu era twebongera mu bumu. Buli kinnoomu ku mmwe kubanga yemmwe amayengo agakola buli kitonde kyonna era nga tewaliiwo njawukana. Buli kintu kyonna ekyali kibaddewo era ekigenda okubeerawo kiva mu mayengo ge gamu. Era nga ogagattaganya amayengo ag'obumu. Ndi wamu naawe mu ndaayo. Nkwetoolodde. Era ndi bumu wamu naawe. Osobola otya okubeera ng'oyogera nange? Oyogerera mu mmeeme eyo n'ebirowoozo byo bw'oba oyagala okubeera ng'oyogera nange nga okozesa ekiruubirirwa kyo. Osobola otya okubeera ng'ompuliriza? Oyina okubeera nga ojja ebirowoozo eri omutwe gobeera emmeeme eyo ne weesiga kiki ekiba kizze. Osobola otya okubeera ng'ompuliriza? Yimirira bwetoogo mu eri ekikula kyo eky'omunda. Osobola otya okubeera ng'ommanya, nga weemanya, era nga okola kyonna ekisoboka okulaba nga oggyayo ebirungo ebirungi eri ensi yo. Osobola otya okubeera ng'onneesiga nti kye njogera kye kituufu. We weesiga ggwe, ne weeraba ne weewuliriza, era n'owuliriza amazima ago agayita mu birowoozo byo. Mu ngeri eno, ommanya ng'oyita mu birowoozo byo, mu bigambo byo, mu bikolwa byo. Mu ngeri eno n'otandika okubeera nga ovaamu amayengo ag'okwagala agayita mu buli kintu kyonna ky'oba otuuseeko oba agatuula mu buli kintu kyonna ky'oba otuuseeko eri obulamu bwo. Obeera otya bumu wamu nange. Obeera bumu wamu nange nga oli kitangaala era ng'oli kwagala. Mpuliriza omwagalwa. Mpuliriza mu nkuba y'omutima gwo. Nzisa ng'onnyingiza mu ndaayo era ng'onfulumya. Yakaayakana wamu nange mu kitangaala kyo ekitudde mu ndaayo. Kino kye weetaaga okubeera nga okolera okikkiririzeemu. Si nzikiriza eyo eva mu madiini gammwe nedda. Manya nti buli kintu kyonna kisoboka era omanye nti osaanidde. Obulamu bwo buyina omugaso era wajja wano osobole okubeera nga obeera ekitonde eky'okwagala era otuukirize ekiruubirirwa ekyo. Amagezi gange ge magezi go. Okwagala kwange kwe kwagala kwo. Ffenna tuli omu era nga ntudde mu buli kintu kyonna. Yenze omutonzi wa buli kintu kyonna era nga nkwagala. Mbuli kikowe kyonna kyossa omwagalwa. Nsigadde nze ensibuko y'obutonzi. Atenderezebwa agulumizibwe, o Kitaffe Katonda ne Maama Namugereka
abawanga obuwangwa mu buwangire bwabo. Katonda atudde munda munze, alamusa Katonda atudde munda mugwe. Akome.